Eno embeera kanisa y'Abalokole eyitibwa Oasis Life Church esangi mu division ya Makindye mu kitundu ekiyitibwa Kanyogoga gy'erimu. Abasumba abatwala kanisa eno balumiriza KCCA okubera emabega wekikolwa kino. Kubanga enforcement yali y'amaanyi nnyo, so abantu ne bakungaana ne balowooza kiki ekigenda okubeera eno. Bagenda okulaba nga batuuse era olwatuuka mbu ne bagamba kyamaani nti tusindikiddwa okumenya kyaki. Omukazi bwe yalaba mubuuza bingi yanziramu n'obukambwe n'ambuuza, ssebo oze kulemesa emirimu gyaffe. Bano balumiriza nti ekitongole kya KCCA nga kiyita mu division ya Makindye be baba olukusa olw'okuzimba mu kifo kino, wabula kyababuuseeko okwesanga mu mbeera eno. Tetunnaba na kuzimbawo mu KCCA, twagendayo era ne batugamba nti temporary structure, kuba twali tutandika na temporary structure, ne batugamba nti erina buzibu. Buuza government yaffe ya Uganda ekintu nga kino kukolebwa nga ffe bakulembeze tetumanyi, abataka tibamanyi, nagwe bamanya tamanyi, kiki ekiri behind this? Wetuukidde mu kifo kino nga bakkiriza abasabira mu kanisa eno bakyali mu mbeera ya kiyongobero, nga batuuse n'okusimbula essaala ekoola Katonda okubataasa mu mbeera eno. KCCA vayo nemenya makanisa, kulwaki tebamenya masabo? Abalala ngaffe abasinga balokole twava wala, abalala bali banywa mwenge, abalala twali twetunda naye mu kulokoka twakyuka, kulwaki bamenya kyaki? Tugezeza okugera ku n'abakulu mu kitongole kya NEMA ne KCCA naye nga amasimu gabagamanyiddwa tegakwatibwa. Bo abatwala eggombolola ya Makindye amawulire okumenyebwa kkanisa eno nabo bagategeredde kuffe. Naffe ffennyini aboogera ennyumba zaffe tezirina pulaani. Lwaki ogenda ku kanisa oba ekereziya oba omuzikiti oba essomero? Ekintu ekyo nakivumiridde era nkivumirira. Yombaka akiikirira ekitundu kino Ibrahim Kasozi ensonga eno agivumiridde n'asuubiza okugirondoola. Kyeka baagala gitwalanga trend ey'okutandika okuzanyira ku masinzizo. Leero bali ku kyaki bagenda kutambula bagende ku mizikiti. Naye twagala KCCA eveeyo, kubanga bw'otunuulira we bamenye kyaki Kanyogoga ng'otunuulirawo wonna okiraba nti Kampala District Land Board awo neyo track yonna yakola ki yagiteekako ebyapa. Katwaga tumanye wanani nanyiniwo gwe baakulako ekyapa KCCA eveeyo. Ensonga eno oluguudo matu g'abakulembeze b'Abalokole mu ggwanga benyamidde era ne basaba abakoze ekikolwa kino bakangavulwe. Okumenya amakanisa tekitandise lwaleero, newankubadde kata tekinyinyitidde nnyo olw'ensonga nti ekisooka tubadde mu lockdown. Amakanisa agasinga gale tegakola, ate amakanisa ag'Abalokole agasinga gapangisa. Olw'okuba gapangisa, kati abantu ababanja ba land road batutte opportunity eno okwagala okuteekawo abalala. Bateekako abalala balina kusooka kumenyawo kino. Bino bijjidde nga n'ekkanisa ya Uganda ekyali mu kiyongobero olw'okumenyebwa kw'ekkanisa eya St. Peter's mu Ndeeba. Ivan Kimuli Kigozi, NTV Kusayo.